gwe ebakuli ngate chali bakuli chiche chakebo chata koledde mukazi gwe natuka no kugwe ebakuli ngate chali bakuli kati yafoka sauce pan oye sakibu abadde tagwa bakuli abadde agwa bafu a basin abana babandi namwe mubasasireko oyo mukazi zali agenda myaka 7 chiche chakebo chata koledde mukazi gwe natuka no kugwe ebakuli ngate chali bakuli kati yafoka sauce pan oyo sakibu abadde tagwa bakuli abadde agwa bafu a basin abana babandi namwe mubasasireko oyo mukazi zali agenda myaka 7 zali okulodda buto ku myaka gyo musajja kigwogenda ofuna owe myaka gyo give people's kids respect aba abaana ba Shakibu bagumidde bingi Shakibu okufumbirwa zali yagumira bingi sister Shakibu tebayinza kweyisaamu maaso nga wendi fenga sisterhood Shakibu ogumidde bingi nogwa mu bafu y'omukazi oyo kati kyali ki omukazi azunga obwenzi bumususe kati ewa diamond platinum okimayoki bwenzi bwokka bwe busumbuwa zali alinga yalwala akasagazi toterera wamu ne omwana w'abandi omukulusanyiza Shakibu akufumbidde emyaka gino gyonna bwato bwosazeewo omugoba n'abakazi mwe nga temuswala that's how you have paid sister Shakibu oloza zali we are happy with you bwato bwogendo dumping abaana b'abandi ngoma zo bajja musebaana Shakibu yamiranga postina najjamu embuto zo zali sister Shakibu agumidde ebizibu makaago kasajja katukatukano mira postina kaleme kufuna mbuto nenga zali kirona misana omwana tomuweza omanye mbuto sister Shakibu ze yakajjamu chiche Shakibu chata koledde mukazi gwe nsonga za zali Hassan the boss lady ye ne omwami we balabika nti bakitadde okubeera nga bakitadde ate bakitadde mu mutima ogutali mulungi kyavudde ku ki nti Shakibu yafunyemu obutakkaanya ne mukyala we Zali Hassan the boss lady oluvannyuma lw'okubeera nti ate Diamond Platinums alinga yagala okuddira omukyala byatandikidde ku birthday ya mwana wa Zali gwalina mu Diamond Platinums Diamond Platinum zinajja ne beekola ebintu mu ddiro lya Shakibu ekyo kyamugiddeko ddala waya ne bw'oba ggwe oyinza okufuna omukyala wadde yazaalako naye tekitegeeza nti olw'okuba balina omwana ate batijje okutuuka ku extent eyo ey'okumuleeta ne mu nnyumba mwe musula ababiri kino kyapanguludde Shakibu n'avaako obubi nnyo Zari Hassan the boss lady n'amugamba oba ogenda genda nange sikyakwetaaga kubanga toyina kyongasa ennyumba w'osula yange emmotoka gy'envuga yange naawe engoye z'oyambala ezisinga nzaazikukugulira kakati ongasa ki ng'oggyeko kintu kimu kye sisobola kwetuusaako ky'onkolera kumpa saaviisi ya mu kisenge naye ate ne bw'ogenda basajja bangi abanjayaanira ekyo eyinza okuba yabadde ensibuko ya Shakibu okumulangira obwavu nga wagasseko n'okumujyogereza takoledde mukazi gwe natuka n'okugwe ebakuli ngate kyali bakuli kati yafuuka sauce pan oyo Shakibu abadde tagwa bakuli abadde agwa bafu a basin abaana babandi namwe mubasasireko oyo mukazi zali agenda myaka 7
zali okulodda buto ku myaka gyo musajja kigogendo funa owe myaka gyo. Give people's kids respect. Ababana ba Shakibu bagumidde bingi. Shakibu okufumbirwa zali yagumira bingi. Sister, sister Shakibu tebayinza kuyisa mu maaso nga wendi. Fenga sisterhood. Shakibu okumidde bingi. Nogwa mu bafu y'omukazi oyo kati kyali ki? Omukazi azunga obwenzi bumususe kati ewa Diamond Platinum otimayoki? Bwenzi bwokka bwe busumbuwa zali alinga yalwala akasagazi toterera wamu ne omwana w'abandi omukulusanyiza Shakibu akufumbidde emyaka gino gyonna bwato bw'osazeewo omugoba n'abakazi mwe nga temuswala. That's how you have paid Sister Shakib. Oloza zali, we are happy with you. Boto bogendo dumping abana babandi. Ngoma zoba jamu sebana. Shakibu ya miranga postina. Na jamu embuto zo zali. Sister Shakibu agumide bizibu makago. Kasajja katukatuka no mira postina. Kaleme kufuna ambuto. Nenga zali chirona misana omwana tomuweza. Omanye mbuto Sister Shakibu ze yaka jamu.